musali sholat tanu musiba musaddaka mukola hijja aba muganda wo tosanya kubera ngo umuta twabawe songa yone muko ekwawo kanya ne muganda woyo sisonga kulyaza manyiza sisonga kugeyeza sisonga kogeddeko buli kimu kyonna kyonna zambi lyomanyi sisonga alikozeeko atekeddwa kubanga akyali muganda w'omusiraamu totekeddwa kumukyawa totekeddwa kwawukana naye kuba tomanya yali b'ensonga yo okuyingira kwejjana kategerekese nawe kityo mbakubiriza nga sereseeyo tetwawukana yawukana nadafa bavubuka Shaitani sanyuka nnyo okulaba nga abasiraamu abali ku sunna bawukanye. Awo shaitani bwe yagala fuba okulaba ng'onyweza embeera eyo. Ne bw'olaba nga waliwo waagala okuleetawo embeera fuba okulaba ng'ogigatta obwe busiraamu. Kategorikisi. Newe kityo bwe tunaawangalira mu bulamu bwe butyo tujja kusobola okusisinkana ebirungi mu maaso ga Allah ajja kutwagala ajja tuwejjana nga tatubaze. Tegereka. Muteeko gwakomyeko ogwo hadithi yaffe eno tuli ku muteeko gwakutaano. Gwakomeka? Anti bwe tugenda keera. Naam, omuteeko gwokutaano yagamba maka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti wa rajulun n'omusajja yenna oba omukyala da'atuhu imra'atun dhaata mansibi wa jamalin faqala inni akhafu Allah. N'omuntu yenna omusajja yenna ajirwa omukyala naye ng'omukyala oyo ayagala mugende naye mu kikolwa ekyobwenzi omusajja oyo oba omuvubuka oyo n'abeera ng'agaana n'agamba nti inni akhafu Allah, mazima ddala nze ntya Allah, n'atagenda naye mu maaso na kikolwa ekyo naye Allah amukakasaako okumuwa ekisikirize. Ngaawe wetusomye bwe ekyafaayo kya Nabi Yusuf, Allah yamugeesa n'ekigezo ky'omukyala oyo, omukyala eyali owa Kabaka nga ayina kyamwetaagako mu biseera ebyo, n'abeera nga yagaana Nabi Yusuf n'agamba inni akhafu Allah. Kakati omuntu afaanaganako bw'atyo naye wekimutuukako ekintu bwe kityo n'agaana okukikola n'atya Allah mu kaseera ako mu kugwa mu zambi eryo naye Allah amukakasaako ekisikirize kye. Bimaana kye yali ategeeza nti kwekubeera nga owangadde mu bulamu bwo n'otuuka okuva owangadde mu bulamu bwo obw'ekiwuulu n'otuuka obuvaamu nga togendanko mu kikolwa kyaki eky'obwenzi. Yenna yenna awangaalidde mu bulamu bwe n'atuuka ekiseera ekiwasa oba ekifumbirwa ng'afumbiddwa nga gwe mulundi gwe ogusookedde ddala ogenda mu ibaada eyo omuddu oyo naye Allah muwa ekisiikirize. Kategorikisi. Ewa mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe yatugamba nti omuntu yenna omuzadde yenna kasa kamutaana n'akuza abaana b'abawala basatu oba babiri oba omu, abawala abo n'abafumbiza oba n'afumbizayo omuwala omu bw'ati, ng'omuwala oyo amufumbiza ng'ali bikran, Allah amukakasaako ejjana. Okitegedde? Abazadde abo bannannyini muwala oyo agenze nga teri musajja gwe yali alabyeko mu mbeera za haramu, Allah amuwe ejjana awa bakadde be ejjana. Tegereka. Kitegeeza ki? Tukuume abaana baffe tubateeketeeke wakati mu kubeera nga tubakuliza mu busiraamu n'okubasabira ennyo Allah abeere nga bakuumira mu bikolwa ebyo baleme ebbeera nga babiyingirira tusobole okubagaba nga
bali nga Allah yabatonda categories ngemu konsonga rwachi oboli yao ebikole byobwenzi bitidde nyumba na bafe ku kubiranga ekisokira dala tulwao okubiranga tubagaba oyina byano no muwala nasoma na masini ya 4 na masini ya 6 na gaina ku university nga kyaganya omugaba nti akyasoma tegereka ezimu ku nsonga zituviiddeko okubeeranga abaana baffe bagwa mu bikolwa ebyo n'okubeeranga tebolyawo tetubateeseteese mu mbeera ya ddiini tubayigiriza ddiini yaffe tubayigiriza nyambala nnungi ya busiraamu ezimu ku nsonga lwaki bagenze mu bikolwa ebyo so tuteketeka abaana abo mu mbeera eyo era nyo mu ngeri y'emu n'omuzadde yenna ateeseteese omwana mu mbeera bwe zityo omwana n'abeera ng'agwa mu bikolwa ebya haramu era nawe oli wakubuuzibwako lwaki omwana wo oli wakubuuzibwako era oli wakwanukula ekibuuzo lwaki omwana wo yagenda mu bikolwa ebyo nga yamuzaala w'oli so tubeere beegendereza nnyo eri abaana baffe tutuuka obbagaba nga balinga Allah we yabatonda mu mbeera eyo ogwo muteeko gwakutaano muteeko gw'omukaaga yagamba nti warajulun n'omusajja yenna ow'omuntu yenna tasaddaqa bisaddaqatin asaddaka saddaka ye gyasaddaase fa akhfaaha hatta la ta'lam shimaaluhu ma yunfiqu yaminahu asaddaase kyasaddaase mu byobugagga Allah bye yamuwa n'asaddaakayo ng'akozesa omukono gwe ogwa ddyo okutuusa omukono gwe ogwa kkono ogutamanya ki mukono gwe gwa ddyo kyeguwaddeyo wabitegereka kyategeeza mu kyo kwekubeera nga okusaddaaka kw'osaddaase oba kwa saddaase ono osaddaase osaddaaka olw'ekyama nga teri amanyi ani asaddaase musajja n'ajja wano n'abagamba n'atugulira akasawo k'omuceeri ne tukalya naye nga teri ategedde omuceeri ogwo ani aguguze oba n'ajja n'agula Qur'an n'azissa wano tumanyi ani aziguze oba n'azimba omuzikiti nga tetumanyi gwani buli omu nga yeeguuza omuzikiti gusayiramu ani yaguzimba nga teri agumanyi wabula nga kiri wakati we ne Allah we kategereks omuddu yenna asaddaako kyasaddaase n'okasuka wano akeetaano ne kabeera nga tukalaba naye nga tetumanyi ani akakasuse okusaddaako okwo kutwogerako yenna asaddaako okusaddaako okwo naye Allah amutegekera ekisiikirize kye categorics yatugamba mbaka sallallahu alaihi wasallam mu hadithi weshiba Allah jalla jalal yagamba ti sadaqatu sirri mbaka masana yagamba ti okusaddaka okwekyama okwo kwetwogeddeko tutafiu ghadabu rabbu kusikendeeza oba kusaanyaawo okunyiiga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwalina gy'oli n'abeera nga akakkanya obusungu bwe n'abeera wa mirembe gy'oli mu mbeera eyo oba kategerekisa amakulu oyinza okubeera ng'oli awo olina amazambi ge wakola Allah n'akunyiigira olw'amazambi ago n'abeera nga takkiriza swala zo takkiriza ibaada zo takkiriza na duwaazo z'omusabye nti Allah nsaba kino naye oba saddaakayo gy'osaddaase nga togenderedde mbantu kumanya nga kiri wakati wo ne Allah w'oyo Allah kimukendeeza ku busungu bw'alina gy'oli n'abeera ng'abuggyawo n'akusonyiwa bimaana n'akusonyiwa amazambi kati kigambo kusaddaaka kikulu nnyo kigambo kusaddaaka kikulu nnyo naye kityo tusaddaake naddala ng'amakubo ag'okusaddaaka gakyaliwo kajja tuka kaseera nga tokyalina w'osobola teeka kikumi kyo ng'osaddaase nga byakwegayirira kugulirira naye bamala nga amakubo weegali gweyitiramu okusaddaaka gakozese tusobole okubeera ab'okumwanjo eri Allahu jalla jalaluhu kisookera ddala kyetwogeddeko okusaddaaka kukendeeza obusungu bwa Allah gw'alina gy'oli amakulu okusaddaaka Allah akusonyiwa amazambi kyekimu ku mulimu gwe tuyinza okukola Allah n'asonyiwa amazambi gaffe ge tubaddemu
kategorize ekyo ku byokusaddaka kuno dagala dia buli kirwadde kyonna okusaddaka dagala dia buli kirwadde kyonna ngomba kwetugamba hadith tidawiu mardaakum bisadaqa mujanjabe abalwadde bamwe oba mujanjabe sendwadde zamwe na kusaddaka kato kusaddaka dagala nabanyu misaba ko lumwa ne kyafayo kyomusajja omu yali Allah yamugezesa n'ekibadde ekya kansa. Kansa oyo yamulumira ebbanga, yali musajja mugagga nnyo naye nga musiraamu. Kati yalina dokita we n'amugamba nti we bituuse obuzaayo omwezi gumu ofe. Kansa waatuuse aweddeyo obuzaayo omwezi gumu okola ki ofe. Musajja yatya nnyo neyeraliikirira. Yaina sheikh we nagaya namubuulira byonna ebiva mu ddwaliro musawo byamugambye anambuuza sheikh nkole ntya anakaseera akasigaddeyo nkakoleremu ki ekiyinza okungasa nga Allah antutte mu mwezi guno ogubulayo sheikh yamugamba kola kimu saddaka saddaka omali Allah jakuwadde kyokka kijja kumalira. Era omusiraamu kye yakola omugagga yakwata emmaali ye yonna gye yalina ku akawunti n'ebizimbe kampuni zonna ze yali alina n'azitunda sente ezaalimu zonna n'azisindika mu Afrika ziyambe bamulekwa zizimbe emizikiti zizimbe amasomero ga bamulekwa mu mbeera eyo zijjanjaba abalwadde zonna ze yali alina n'asigazaawo sente ezimumazisaako omwezi guno omusawo gwe yamugamba era n'apangisaako apartment we yapangisa n'agisasula nga n'asasula omwezi gwo gwennyini n'ategeka ebyokulya bye eby'omwezi ogwo n'ategeka buli kyonna kyonna nga kya mwezi gumu yeetegekera kufa n'atunda buli kabuganga konna ke yali ayina mamotoka mataka buli kimu sente zonna n'aziwaayo eri obusiraamu n'atuula n'atandika ibada ze yazuka kiro kusaala kusoma Qur'ani kusaala nga bwe bulamu bwawangaliramu alindiridde akaseera ke kali omusawo kaamugambye nti kaabuzaayo afe. Allah asaasira ennaku ziyita omwezi guwera guba gugenda kuwera ng'enkya lwe guwera onaku woteyeebaka yasiiba asaala nga yegayira Allah musonyiwe teyeebaka ekiro kyonna amanye enkya ŋŋenda tebeeza makafaani nga mutuufu ggwe bakubuulidde nti obuzaayo omwezi gumu ofe ne guba nga gunaatera okuggwawo nga buzaayo olunaku lumu nga wakasadde nti mutuufu enkya sisuula oyinza okutunula otya kati otwo twamugula n'asiiba ng'ali mu azikaali kulaani kusaala byonna nga byalimu ebitukanyiseya ne bimulemerera ng'awulira atidde nnyo n'alinda olunaku olw'enkya olwatuuka Allah naamuyitira otulo emisana ku makyawo ng'amaze okusaala subuhi n'azikaali jjukira teyeebase kiro Allah naamuyitira otulo nga twamaanyi neyeebakira ddala paka ate kiro yeebase kategorize kati abaali mu gundi gye yali alimu balaba omusajja tazuukuka baleese ka breakfast omusajja yakyaggaddewo ne bakaze bajja kunaki ne beeraliikiriramu paka abo bajja ne bagulawo oluggi balubanga bagula omusajja ye alambaddeawo kii musajja tabanga afudde ne bamukwata ne bamuteeka ku guuni bamutwala mu ddwaliro bamukebere oba afudde nga n'okussa takyassa kati gye bamutwala mu ddwaliro eryali okumpyawo bamuteeka ku guuni musajja azuukuka nga bannanga ate kiki nkola ki wano mbadde neebase mpumudde mu kiki bamuzzaayo gy'abadde era olunaku yagenda olaba obudde buzibye teyasadde zuhuli n'amala asala eswala zonna zonna z'ataasadde agamba yiina yembadde nina kufa leero nga sinnafa n'alowooza nti oba agenda kufa kiro budde bwekyo bwona naawumala nga ali awo asala azikaali ne bukeera ku makya era ne yeebaka kitegeera n'azuukuka ng'alowooza afudde nange olunaku olwokusatu olunaku olwokuna aliridde kufa tafa lwakutaano wiiki egudde wali wiiki ey'okubiri kajjukira
renti aweddeyo ebyokulya byali asasulidde omwezi babanja tafa okuyerekeza bukiziweze bbiri abasajja bamubanja emmere gyalidde naye tibagamba musiraamu twalagana mwezi enjutu gyagala kati kwekuddayo ew'omusawo oli amugamba nti owezayo omwezi okufa era yalinnya mulinnya takisi yeetalinayo n'ekikumi yagala tugende omusawo eri gye tugenda bajja kusasula n'amutwala mu ddwaliro n'asinkana omusawo naye omusawo yamwekanga nti musiraamu tonnafa nga ssebo yenze kennyini era ekindeese kyeyo kyennyini kyoyogera lwaki sinnafa bammanja era kuwaata ssente sasula omusajja ono osasule ne bibu ya wiiki ziri ebbiri ze mmaze eri n'ebyokulya byendidde omusawo n'abisasula kati n'amubuza aha mbuulira lwaki sinnafa nagamba nange simanyi lwaki tonnafa tugende mubyuma nebamutwala mubyuma bagenda okukebera omusajja nga wallahi talwalangako kansa nga tewali kalwadde konna ngaomusajja gwonna guli kirini mashallah temuli kalwadde konna agaoba ebyuma byebifu namuvuga namutwala mu ddwaliro eddene eririna ebyuma ebyamaanyi newakebera omusajja nga wallahi mulamu tabanga omulwadde musawo natyamaga naye gwe nti yenze olina gyewalaga mu ddwaliro era nti tewali nekyenja kitya okuba nti oli mulamu sokumbuje mu mwezi guno biki byokoze olina eddagala yona lyokozesa nga tewali mpoziko nga obaŋŋamba nti mbuzayo omwezi kyenakola nakwata maliya nga njigaba nga ndetegekera kufa kwange paka olwo weyakakasa nti mubutuufu okusaddaaka ddagala okusaddaaka kuli kwe yasaddaaka emaali ye allah yamuddiza obulamu n'amugjako ekirwadde era paka naga tibagamba nti omusajja oyo omu kuba akasooka okuwona kansa weyamala omusajja yeeraliikirira nnyo n'akaawa nga bamaze omugaa nti tolina kansa omusawo mubuuza ate okaabira ki wali wadde osanyuka nga nedda ekinkaabya sisigaze kya bugagga kyonna ku nsi kuno nina ate amabanja mbadde mayingira sisinkana allah wange saazi nampejjana naye ate nkyali mulamu kati aba ali awo newabaawo omusajja eyajja ajja anoonya dokita woono kuba yali amumanyi yalina special dokita ajja amunoonya nti fulaani omumanyi gundiwo nti mumanyi alina wano mu ddwaliro lino nti munoonya bamuyita nti waliwo akwetaaga musinkanaga nti nze looya wa kitaawo nti aha kitaata wange aninze sinakula siina taata yakulira mu bamulekwa taata we tiyamulabako ne mamu we tiyamulabako kati ate oŋŋamba otya nti taata wange omumanyi era oli looya we gamba nze looya wa taata wojantugende amutwala mumaka agali ag'ebbeeyi aga gavanomu mu ggwanga eryo amugamba saawa zino taatawo afudde naye taata wange ani ti gavana eyali taatawo yakuzaala naye olwokuba mu biseera byeyakuzaaliramu yakuzaala mu mbeera nzibu n'akasuka mu kigo kyabamuleka okulira eyo era allah yali yamugeresa nga yazaala omwana omu tiyaddangamu kuzaala mwana mulala gavana oyo ng'alina omwana omu oyo najja ngamulabirira eyo mu mbeera eyo kati atuuka okufa nga looya ne gavana bye bamanyi ku kyama ekyo era nga mu kiraamu mulimu nti omwana oyo mutabani oyo yateekeddwa okusikira emaali yonna eya gavana ono kuba ye mwana yekka gwe yali ayinamu mu kaseera ako kati bamugamba omusajja nti taata waafudde naye gwe musikaawe era emaali yonna iyo akawunti ziizino gwetwatugende buli kimu nekimukwasibwa musajja nalowooza oba ndoota nogamba biki byoyogera nga sibitegeera nogamba bituufu n'ekiraamo kikino n'amulaga ne kavidiyo nga kitaawe ayogera akakasa byonna byayogeraawo agenda otunula mu maali wallahi emuweereddwa ng'emaali ekubisaamu emirundi ena mu maali gyeyali ayina tebeeza naye yali mugagga ekubisaamu emirundi emeka ena mu maali gyeyali ayina eri gyeyagaba kati naawo omuzika ng'afuuse
se gabga omu kubagabga basi ingo kugabga mseyo ni waitu umaka kumuni wa mwenda kuwa governor na afuka governor umusajoyo ya sawazino ya kafa wakawita wemi ya kisatu kuchanga afa umusajoyo uyi Allah watu wakula chituita okusaddaka okusaddaka dagala ya saddaka chasu emali yonna Allah namuonya obulwadde ate namwongera ne mali nga amukubisizzaamu esinga gye yali alina nawe kitegeeza ki okusaddaka silos wabula okusaddaka dagala lya buli kirwadde kyonna eri ekirwadde kye bayita obwavu obwavu kirwadde naye kigenda okujja ke kirwadde ekyo owone kuwaayo akakatona Allah kya kakakuwaddewo mu bulwadde bwo n'okawaayo Allah agenda kujjanjaba kirwadde bwavu ate tagenda kukomaawo naye kirwadde byonna ebibadde ebikole mu mubiri agenda bikujjanjaba obeerawo nkuganze nina lusa naye nga lusa bakoma okubeera nga bagamba olina lusa naye nga tomanyi butya bwe ziruma naye ng'olina lusa obeerawo ng'olina puresha naye nga tezikukubangaku obeerawo ng'olina sirimu naye nga takulumanku tomanyina waaluma lwaki lwakusaddaaka naye kyo bagana bitiibwa mbakubiriza nga sereseeyo Allah wabaayina ekyengera kyakuwadde Allah wabaayina kaliziki kakuwadde fuba okulaba ng'otoolako okamuddize ajja asobola okukolera ebisinga mu bulamu obwo sinsonga mu bulamu bwo obw'omubiri obulamu bwo obw'emmaali ate ne ku akhira ojja ssangayo ebirungi nga yejjana kuba mwali mulowoozezzaako lwaki omuntu waafa omuntu waafa ekisookera ddala Allah amwolekeza ku mirimu egisinga obw'ebbeeyi nga w'ogikola mutufu oyitawo bw'amala oggiraba omuntu oyo afa asaba nnyo Allah nti ya Allah nindikirizaayo kukoneweka bakadakiika kamu fasaddaka wa akun min assalihin nsaddaakeyokko ku maali yange gye mbadde ndese oba nsaddaake kyensaddaaka mbeere mbali abalongoosa amakulu okulongoosa kwonna kusaddaaka kusaddaaka kujjawo amazambi go gonna okusaddaaka kunzitoya minzaani yo kukubisaamu nnyo emirimu gyo okusinga omulimu gwonna ogw'omanyi kati omwanadamu afa ye agulaba nti ogwo gwe mulimu ogusobola okumpisaawo agusaba nnyo Allah nindiikirizaamu fasaddaka wa akun min assalihin mbeeko kensaddaaka yo mbeeremu abo abalongoosa abalongoosa ki abalongooseza ibaada makulu ibaada zaffe zino zirongooka nakuwaayo kategirika okusaala kwaffe maaso ga Allah okutulongoosezaamu ebiyitidde mu swala kwe kuwaayo kwowaayo kuno okuwaayo kuno kulongoosa eswala yebadde erimu obunafu kulongoosa ibaada yo yonna ebaddemu obunafu nawe kityo mbakubiriza tukwese nnyo akakisa nga tukyakayina tulina obulamu alhamdulillah tukola tuyingiza kuyingizaako kamugaso nnyo eri obulamu bwo kamugaso nnyo eri fyukya yo nga ne fyukya eyo yentaana tukakozese nga tukyakalina ssente sawa zino oba nazo bukeerinkya nga tolina ebbanga omala nga zizzo ziyina zikozese ebituufu akaseera kali wekanaatuuka nga tozirina zigenda zisobola okukuyamba zino zibakozesa ebituufu okufuna ate empitirivu mu kaseera ako categorics tusaddaake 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 kubeerawo omulimu gwonna gwonna nga gwa kusaddaaka guyimiriremu ekikumi ky'owaddeyo ebisatu byewaddeyo olukumi lw'owaddeyo lukola kinene ku akawunti yo